Banaye omuwalabu olemwa. Nze gwe mulaba wano antumye mu zubaala kati kati gye namusudde ku makya. Mwalabika alina be yasuulidde muntuuse. Kati muno nina onnoonyamu zubaala owaffe. Naye nga weebuuze ku kintu we kiri ekiwanvu. Bayongedde namu. Owaffe ngenda mwawula ntya n'ow'abalala? Bannaaye. Naye ng'alabika y'oli asembayo wansi naye ebyaddala nga tubyeze mu byaki situukayo situukayo. Ah. Naye ye ng'ayagala zubaala we kumuzza mu bw'alina bye yasuuliddemu kyeka mu zubaala. Ii Mukama Katonda, ku bumpi buno ewatali bantu nkole ntya bannammwe? Dodo luno olukubalidde kati muzubaala ddala omuntu ansangamu alowooza ki? Baana mmwe, operation kujja zubaala wansi nzizeeyo ne ndeeta olweyo sika zubaala musanze na ku mulyango nga nteeze alinze zubaala alina by'ayagala oba gwensika ye waffe naye ye avaayo. Oyo gwe bayita omuwalabu mwabalya ssente zaffe mweri. Ii, Mukama Katonda Yesu Kristo. Ii, zubaala saawa zino 10 nsika zubaala. Fe abagenda mu gaalo bannaaye munsabire ye mujjeyo kuba si byangu. Si byangu uno mufunye. Ah, oba yeye oba si yeye Mukama yamanyi. Nze kantwale zubaala bannaaye. Mumaze uno zubaala mumaze sawa yakusa. Ah, banaye omuwalabu olemwa. Nze gwe mulaba wano antumye mu zubaala kati kati gye namusudde ku makya. Mwalabika alina be yasuulidde muntuuse. Kati muno nina onnoonyamu zubaala owaffe. Naye nga weebuuze ku kintu we kiri ekiwanvu. Bayongedde namu. Owaffe ngenda mwawula ntya n'ow'abalala? Bannaaye. Naye ng'alabika y'oli asembayo wansi naye ebyaddala nga tubyeze mu byaki situukayo situukayo. Ah. Naye ye ng'ayagala zubaala we kumuzza mu bw'alina bye yasuuliddemu kyeka mu zubaala. Ii, Mukama Katonda, ku bumpi buno ewatali bantu nkole ntya bannammwe? Dodo luno olukubalidde kati muzubaala ddala omuntu ansangamu alowooza ki? Baana mmwe, operation kujja zubaala wansi nzizeeyo ne ndeeta olweyo sika zubaala musanze na ku mulyango nga nteeze alinze zubaala alina by'ayagala oba gwensika ye waffe naye ye avaayo. Oyo gwe bayita omuwalabu mwabalya ssente zaffe mweri. Ii, Mukama Katonda Yesu Kristo. Ii, zubaala saawa zino 10 nsika zubaala. Fe abagenda mu gaalo bannaaye munsabire ye mujjeyo kuba si byangu. Si byangu uno mufunye. Ah, oba yeye oba si yeye Mukama yamanyi. Nze kantwale zubaala bannaaye. Mumaze uno zubaala.